Nkweyanziza nnyo mukwano gwange gwe mulungi atambula n'olutimbe olwa Kals TV. Weebale okwewaayo n'otugoberera akaseera nno mukwano gwange akaddala okusimbawo akakeekano nga nsabukkirize mala okubanga nkutwalako wali mu kitundu eky'e Gaza omu n'eggwanga lya Palestine okutunuulira embeera bw'etyo nga bweyongedde okufaananako olunaku olwaleero. Njagala okimanye nti bwe obunkenke bukyaliwo ddala naddala mu bannansi b'eggwanga erya Palestine abatamanyi ki ekiyinza okubanga kiddako essaawa yonna. Bannaffe ab'ekitongole ekya Save the Children abavuddeyo ne batuuka okubanga mukwano gwange batusigira ekifaananyi Gaza nga bwafaanana olwo batugamba there is no safe space left in Gaza. Tewakyaliwo katundu konna, tewakyaliwo kafo konna k'oyinza okwogerako nti obaoliawo okkoka mirembe eri bannansi b'ekitundu kino eky'e Gaza. Buli wamu wonna kati wafuuse wazibu ddala. Ekintu kye boogeddeko nti kati kigenda kwongera okusajjula nate mbeera munnange eri abantu ba bulijjo. Kaakati nno director humanitarian director mu Save the Children bamuyita Gabriela Wajiman ono navuddeyo n'agamba atunuulira how difficult the situation is in Gaza nga naye mwennyini asobodde okubanga yeetuukira neyerabirako n'amaaso agage n'akakasa nti embeera si nnungi n'akamu n'akettondo. Embeera ng'efaanana okubanga bw'etyo etiisa ekanga si yeegyo osobola okubanga mukwano gwange otunuulira ekuwaessuubi nti obaoliawo emirembe agiyinza okubanga gibukalira matwala ago. Bangi mukwano gwange kwabo abali mu kitongole kino ekya Save the Children baatuuse okutuuka keeno naye nga buli omu kyalabako obulabi nga bagamba nti walayi walayi era embeera mu dduniya yonna babadde baludde okubanga bwe batyo bagirabako. Wajiman yagamba nti bw'otuuka mu Gaza wokka mu butuufu toyinza kutafuna bweraliikirivu that any further escalation will have dramatic consequences on its inhabitants nti senga embeera eyongera okubanga bw'etyo esajjuka munnange abantu abawangalira mu kitundu eky'e Gaza obulamu bugenda kwongera okubanga bukalubira ddala. Wabutuuse n'amakya g'olunaku olw'ebbalaza nga amawulire getufuna galaga nti kati abantu emitwalo amakumi ataano sofa be baakamala okwabulira ebitundu eby'omu mambuka ag'e Gaza. Anti eno yonna gye twogerako ye musajja Omuyisirayiri eyavaayo n'atuuka okubanga bw'atyo awa oda eri abantu bonna abadde bawangalira mu mambuka ag'e Gaza babeere nga baamukayo. Abantu bano baasooka ne beesigiriza si lwa butayagala wabula nga dejjiba ddalayo nga tebamanyi naye ne bagenda okulaba nti omusajja amaliridde okubanga abatta abamalewo. Olwo ne batandika okutinatina abatambuza ebigere abatambuza obugaali ssaako n'abeebagadde ebisolo buli omu n'agendanga mu ngo bwe yamusobozesa. Naye kati bukedde olw'ebbalaza nga ku bantu akakadde kamu emitwalo kkumi abawangalira mu matwale gano ag'omu mambuka ag'e Gaza nga sofa emitwalo amakumi ataano bo bamaze okubanga bambi basenguseeyo. Era okusinziira ku Lieutenant Colonel Jonathan Korinkasi ono nno nga njagala nkutegeeze nti international spokesperson wa Israel Defense Forces agambye we've heard in the last hour nti abantu abo bamaze okubanga lwakiri baabulidde ebifo ebyo emitwalo amakumi ataano aboogirwako abamaze okwabulira amambuka ga Gaza sofa era nga bano bakyalumiriza abayisirayiri bakyalumiriza ba Hamas of making it difficult for those trying to move south nti abantu bandibadde bangi kati abayabulidde ebitundu bino eby'omu mambuka ga Gaza naye nti aba Hamas be bagezaako okubanga balemesa abantu abo. Kaakati nembeera bw'etyo mukwano gwange bw'ekyata budde naye nga lwakiri bw'otuuka okubanga ogenda ku mbasajja bennyini ab'eggwanga lya Isirayiri negye buli olunaku olwaleero bangi bakyagezaako okubanga batunuulira ekyo ekyaliwo engeri omu Hamas gye bayingirira n'atuuka okubanga bakola ekyajjabu ng'ensi gye bayita Buyudaaya ng'eri mu tulo yeebase temanyiddeeko ddala nti waliwajja. Ashireri Hogeg onono yatuuse n'okubanga bw'ati mukwano gwange bamukwata ku kamera ng'agezaako okubanga alumbagana minisita ow'eggwanga erya Isirayiri gwe yavuddeyo n'agamba nti abantu abamu beetaagana kusooka kubanga bwe batyo nno beetonda oluvannyuma beere nga balikulira for not preventing Hamas attack last weekend nti otuuka otya okulaba nti olwaleero Isirayiri efiiriddwa abantu abasoba mu 14 naye nga gwe minisita ataasobola kubanga okola kiwali olina okubanga okola okukuuma abantu
Kati na gamba, you don't need to apologize. You need to get on your knees and drip your shirt because you've left a deep tear in the people of Israel. Wetaga kubanga lwachiri oda huko okakaneko wansawo oberinga munange owetu ndira bannansi begwanga eria Israeli. Kino nakati kichaba bubi omutwe engeri Hamas jasobola kubanga bakuba dolera watali na yali ayinzo kubanga bwatu kina kirengera Hamas netuko kubanga bwetu mukwanu gwange bakuba awozi buddala nabone batuko kubanga bazina kale no embera bwetu bwekyafana nyeko mu bitundu bino botubadde tuchali awo ne tugenda ke omusajja omu gwe bayita Joe Biden mukulembeze wa gwanga lya America onavudde ne nawe ndowooza ye ku lutalo nga bulufaanana neki kyaluwooza ekirina okubanga kikolebwa okulaba nga ba Hamas bano bwe batyo tebaddamu kufuuka ba mutawaana ebigambo by'omusajja amanyiddwa nga Joe Biden bibadde bikawango omususa kubanga ye avuddemu ekigambo n'agamba Hamas must be taken out but occupation of Gaza will be a big mistake agambye Joe Biden awagira ekyokulaba nga basajja bano aba Hamas bateekeddwa okubanga bakuwa bagundibwe era bamalibwewo wawula n'agamba nti ekyamajje ag'eggwanga erya Israeli okuteeka engovu ebitundu bino byonna eby'e Gaza batuuka okubanga babyewaŋŋamya Echo Uncle Biden achavudeo na agamba nti agenda kubanso binde ni nyo tesalide kubanga ewe wa omwaganya. Binebio nangu biuliriza njagalo soko kirize gwe mukwano gwanga gubirira Kals TV maro kubanga nkwanjulira HPA chiri mchibuga beba nafe Aba Mulasa Habo Research Center baba itaba Mulasa Habo Research Center benjagade mukwano gwanga kubanga nkwanjulira mbutongole Nkakasa bulungi nti gwe nange tuyinza okubanga tuyina ebizibu bitali byangerizimu ebitubuyanya ne bitubebbesa omutwe wali olwaddeko naddala endwadde eziwesanga nti onoonyeza abasawo bano abahabo abayinza okuba n'eddagala eyinza okuvumula naye n'owunjawunja ngodde eno ddeeri yonna ne bituuka okubanga birema nkimanyi nti abamu atuuka okubanga muggwebwamu essuubi n'olowooza nti abantu abo teryasobola kubanga nnyamba naye njagala nkwanjulire abantu abamaze okuba tested bulungi ddala Bamulasa Habo Center bano ogenda nno basanga wali eri Kawempe Mbogo balinanye omuzikiti gwe Kawempe Mbogo ogwo oguli mu kuzimbibwa ogenda obasanga baafuuse bakafulu nnyo nnyo nga bw'okiwulira naddala mu nsonga y'obujjanjabi obwo gwe kasita kibanga kikwata ku maka Kastogama nti prostate ye kutawanya kufuisa fuisa. Kastogama nti chisenge china finyo. Kastogama nti alusa. Inuwe ziba kala ateo bazikule tilokuduka no musai. Chochoncho kukakasiza. Nambi ya Bamulasa iyo bakubile kumu kwanu guange. Ebisigadde oja kubanga wote naombuli rakale. Omusajja Biden yagamba nti Hamas and extreme elements of Hamas don't represent all the Palestinian people. Ekituufu kiri nti aba Hamas abo sibe tuyina okutunuulira okugamba nti kati Abafirisuuti bonna tumaze okubategeera. And I think that it would be a mistake for Israel to occupy Gaza again. Naye akugamba omusajja Biden ekyokugamba nti no Israel taking over nate kitundu ekyo takiwagira naye ng'agamba ekyokukuba aba Hamas n'okubamalirawo ddala ekyo takiyina kubuzibu era ali mabega wacho eyo neyembera mukwano gwange nateka te yakatubagiro eyongedde okubanga ejjawo oluvannyuma lw'abasajja abeggwanga lya America okuwa omwaganya eri Isirayiri ne basupporting enteekateeka yonna eyerubiriddwamu okulaba nti ekibinja kino kikubwa bakyanamize akireme kubanga kiddamu okusitula omutwe nkweyanzizza nnyo olw'okuba omugoberezo mulungi ow'olutimbe olwa Kals TV